Okwanjwa n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mwexcel Vocational Training Center ku kitebe kyaffe Kalule Bombo. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious enywa nze sebaka nyabo Mkaniriza nyo mukano ku Delta TV era kulikayo nyo mukolo gwaffe gwogusoose nkugamba nti guno mukolo gwaffe gwakubiri naye nga nyongera okubuuzaako era kansubire nti ebintu ebitambula bulungi njogera mpapa kubanga bako bakatuuka tuli wano Namutumba district tukyamidde Bukonte era nga kino ekyalo bakiyita Isegero nga tuzze mu maka g'Oweggomola gwe bayita Nabongo nga muwala we gwe bayita Juliet Tabula yagenda okubeera nga yanjula omwami we Engineer Paul Benson bonna beno omwami nzala ye Kamuli ate omukyala nzala ye wano Namutumba naye nga balina olugendo lw'omukano lwe bagenda okubeera nga batunyumiza n'olwekyo singa osigala ng'olaba Delta TV byonna ogenda kubeera ng'obimanya wabula nkugamba nti n'embiri zino nakolebwako Charitas ya Clinic ate era nga ffe abakoze ne ku mugole waneene Namutumba kyetukola tukitegeera era ogenda kubeera ng'okiraba wabula abagole omugole omwami bazze bangi bazze mu bungi balina ebirabo eby'enjawulo bye baleese naye gwe singa osigala ng'olaba Delta TV ogenda kuba ng'obiraba wabula ku bitono byemanyiko ku mugole omukyala naye alabika bulungi ayina figaawo amanyonyumya aseka bulungi ayina olususu omwami we olwabizudde oluvannyuma lw'okubeera bonna myaka 2 balina abaana bana n'agamba mulwenye ekyusa birowoozo bibeera ku Juliet bwe ntunula eno ndaba Juliet bwe ntunula eri ndaba Juliet lwaki siwasa Juliet byonna ngenda bikugamba terabera kubeera ng'oyitako ne ku City Bridals babeere nga bakwa ebiteeteeyi ng'omugole wa gown ne changing dresses ne maid dresses ne motoka z'abagole ezipangisibwa ate era ne nkugamba mukwano nti engato nzijja wakato sale center katuyingire ffenna abako batuuse tulabe ki ekigenda okubeera wano Isegero mu Namutumba bamunamukoba ki muliyo ono Engineer Mubede Madi Maleyi katulaba omukolo gwe tova ku Delta TV nkwagala nnyo Okwano kolasi kukonsenga pamba This is real Ono yayinyiranga saga muri mutima mfukinde ensonga zentabukano lusentawa When I miss you honey goli erinderanga numwa Joka baby toni fair toni ningo musida my sweet sweetheart my love Tuchale muklaba Delta TV mukwano era nga eno stage gyetuliko beba Charitas ya Clinic okubeera nga bali mukola ku mugole mutunuulire bwafaananye ate era ojja mwetegereza bw'anaafaanana nga bamaze mukolerako ddala babeera ne makeup artist bamu ne hair stylist era nga mugole bwe lwafuluma abalina okubeera nga akyusizza enviiri bamu ne makeup Juliet Tabula we bali kusupportinga Charitas ya Clinic nga naawe walaba Delta TV ke kaseera obuukinge all I need. We're meant to be. I like the way them they put it up. I like the way them ngera bwe tubeera n'okugema ne taata naye yasindisa abaana be bajje bagema abako okugema ngera naffe bwe tukola wano kwawula bako kubataka I like the way girls don't wind it down. I feel me I love them. Kaseera kano abako nabo batuuse bakwatira ddala obudde era ng'ennyirira ebbiri zino ze bakoze zongera kulaga nga bwe beetegese obulungi era nga bali ready okubeera nga banirizibwa taata tugenda kutunuulira okwanjula kw'abasoga era nga tekwawukana nnyo na kwaffe ogenda kuba nga weetegereza nti okuggyako olulimi ebisinga byonna nga bibikolebwa wano mu Busoga bwe kiri ne mu Buganda bwe batyo nga bayingidde twalabye ebyokulya eby'enjawulo ebyabadde ku mmeeza z'abako wawula abasoga bamanyiddwa nnyo okulya ebinyeebwa era nga byongera nnyo okubakuuma nga balamu bulungi ebityo tebyerabiddwa ku mmeeza z'abako ne bino ekisooka otyo alina okuba n'eggwanga otyo ekyokubiri
yaba n'eiganga otyo ekyokusatu yabaako n'eisinzizo ate bwokuba nigwayikiririzaamu nogwayikirizisaamu ng'akuba tegano ngendikirizikiza yesebo ekitegeeza ate bwokuba nenzikiriza wabula olw'okuba nti tuli mu ttaka lya Kyabazinga olw'e Busoga n'oluyimba lwa Busoga terwelabiddwa. Abantu bwena mu Busoga mwige tuyisalenga tukulembere ise bantu ngano omutwe gwaife funa omwoyo mwamufu tugonzaganyenga enina ya Uganda eno enterekere tuli bakalino yenga twesinino olwaina ifono Busoga kibumba yeyatuwa olw'ekirabe ky'ekikoloboto erirenga Busoga tebenkerenga ensenense. Amaka gano gayina eddiini era nga masabi ensonga lwaki wabaddewo n'okusaba okw'enjawulo. Era enteekateeka Rwanda n'atambula olunaku luno lwaleero litambule nga ligasiba omukono gwo bwe tukwegayirire nga twebaza okubita mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Twesigama kwimwe kabiri ddagala gyoyo kabiri ery'omwina ndabisa eddagala baleeta Juliet Queen la haula beduli nalyo nti nimwo omukumba sitoowa ng'eriba liriyo nimwo omunamana ekyokola okwerera myeroboozi oti mukalamu awo ekala zimu ibiri buli muntu kyonaako nakukala eyo eddako kinkobera omubakobanga baatanga okunibula obulimu okukala era yaife era yenkola enkaire emyufu bwe munaamala okunaaba emo nimwe omunaamala ge munaatandikira kuba nze engeri yemunomyemu onyange otigiri ekimubisiisaako mu maaso nekiri kuntabulatabula abaana nti bonna bakuza palano buli abalinga kwatyo bwakoba muze aye kidako nswaza wali kutambula nga tunabanyakoba nti ajja kumoola bana mujemukota mugenda batuusayo bona banomye ndo tunefe ababa bamwesitukire mwegwirewo nga bwe tutera okubeera n'abazinyi b'amazina maganda nga babeesabeesa abagenyi ku mikolo bwe giti bwe kyabadde ne mu bannaffe bano Abasoga wabula nayagadde engeri omwami ono gye yazinyeemu amazina era yasanyudde nnyo abantu.
Tugende mu maso kutareka kana kabuzi tunyumye mubano ngozi ya mafi Je m'appelle Chop Money. It's good to be saving for rainy days. Not so, cause you know it's here. Life is so delicate. So make wanna see me as evidence. Baba got my confidence. These places are endless. I see the same I don't go. Some people they go below. I continue the struggle. The struggle they double my hustle. I see the same I don't go. Some people they go below. I continue the struggle. Double my hustle. Now I'm giving my testimony. I'm killing them and I give it them heat. Now I'm giving them everything. Are you gonna dance? If I show you my money, are you gonna dance? If I show you the way, are you gonna dance? If I show you my pocket, baby, are you gonna dance? If I show you my wallet, I will show you the money. Baby, dance from you. Baby, move from you. Don't go from you. I will show you the money. Baby, dance from you. Show me your body. Don't go from you. African, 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 baby.